mwabale kwe kumira kumukuto kwa yoga na lifestyle amanya nzisika wa mureshiti mbagala nyoye na jamusinziro kubanga mugoberera 0 7 9 8 5 2 ye namba joita kukwene ya ndiagadude kuja njebo bread doba ulcers pressure sukari omugejo amanya agaruma gali webiuka abami ngamanya matono itakwe namba ili wansawa kuscreen ujabela ngofune dagara ya abo noba bweru kuganga ligena kubela angali kutuka ko akatika akati economy etabusi ensimbi zifuse ensimbi omwami yagena maso n'okubanga gunda munne lwa mitwalo esatu gye yali amubanja era mwegendereze nnyo abantu be mubanja ensimbi zammwe bw'oba omufeesinga manya butya bwolina omufeesi abantu baavu abantu balina ssente kati kaakati omulamuzi byalugaba Adams ononono yageze maso n'okubanga asindika Juma Katende myaka 34 n'amusindika ku alimanda eruzira era agenda kubeera ng'akomawo ng'ennaku z'omwezi 22 omwezi ogwe 11 guno gwe tulimu omwaka guno gwennyini gwennyini kati bino bana bonna bibaddewo awo mu kkooti eri awo asaidi ze Natete Lubaga y'emmengo webigenze maaso n'okubanga bibeerawo ononono yakkakkana ku Diego Kanabwesi oba Kanabwesi ng'ennaku z'omwezi 13 omwezi gwe tukubye oba guneeno gwe tumazeeko n'agenda maaso n'okubanga amukuba bubi nnyo mu bitundu byawo Kajumbi zoni ononono yali agenzeeyo nga yagala bamusasula akasente ke emitwalo 3 olw'olwokuba tiyazirina yakozesa obusungu obw'ekika ekya waggulu n'amukakkanako n'amufuntula ebiŋumi era okukakkana nga musajja watu avuddewo n'ebisago era nabiseeko mu kkooti nga alina ebisago eby'amaanyi oluvannyuma lw'ono okubanga yamukuba kati mwami Juma Katende yasooka kulimbalimba kkooti n'abagamba nti nno yayogerezeganyizaamu ne Diego era yagenze maaso n'okubanga amusonyiwa era n'agamba nti nno basobola obisootingira wabweru wa kkooti wano omulamuzi ate kimubuuseeko okulaba nga Diego abyegaana n'agamba nze sinnaba kumusonyiwa era omusango kyagendera ddala maaso sinnaba bijja okubanga bano singa bateesa nti bigwera wabweru wa kkooti kitegeeza ono aba alina osasulwa n'akasente n'ebigenderako niyo n'okuba nti nono tanajjawo omusango kitegeeza nti mukudda nga bawuliriza omusango waliwo okumusalira ne bamugamba munnange watuusa ku muntu obulabe olina okugenda maaso n'okuba ng'osibwa kati alina kusaba busabi afuba okulaba nga tebamuggalira lwa mitwalo kale 3 gye yeewolamu bulungi nga tayagala kati kusasula tetumanyi oba oli bwe yamutuukirira alina bye yamugamba oba bye yamulangira ffe tetwaliyo naye ng'ekikulu kya byonna yamudoma yamukuba kati naye amateeka galina okugenda maaso n'okuba nga galamula kati kaakati awo nga tuvuddewo bwe tugenda maaso ne tugendako mu bitundu by'eyo erugala erugala eno waliwo omuvubuka abadde atunda mu dduka ono amasanyalaze gagenze maaso n'okubanga gamujja mu bulamu bw'ensi ne boss we abadde ayinza okumutaasa olumukutteko naye ne gamukubira ddala kati Richard alina omugisha ononono yamaliriza okukola bulungi n'agamba waayi kanneggalire nga nnyuse ono ndowooza waliwo waya eyabadde ekoonye ku luggi luneeno mu kukoona ku luggi kitegeeza amasanyalaze gabeerako direct that is direct current olwakutteko nti asibawo jjukira amaduuka agamu oba enzigi ezimu osibawo ng'okozesa foosi oluusi ne weesigamako osobole onyweza ekinyolo ate olulala n'okwatako munnanga osobole okuba nga osiba okunywezaawo kati bwe yagezezaako okusibawo kumba amasanyalaze gali ku luggi era gagenze maaso n'okuba nga gamukuba jjukira go gakubira ddala guno omusaayi ne gwesiba era omutima ye guba nga tegukyasobola pampinga musa kitegeeza oba ogenda kudda ekaganga kati Brian Kakande Brian Kakande ononono nga mutuuze yagenze maaso n'okuba nga annyonnyola n'agamba mbutuufu abamasanyalaze balina okufaayo nnyo ku ngeri gye balwalalingamu amasanyalaze aye n'ekyokubiri
bonga aba umeme baino ku monitoring ennyo amayumba gayina amasanyalaze nga gayina mutuufu empoyalinga yeyo kubonyiza okwegendereza nti wano omuntu obosika amasanyalaze baino kuleta surveyor nagenda maso n'okubanga alaba wa amasanyalaze we gagenda okubeera niyo sanga ennyumba nga yakaserekebwa teri mu nziji teri mu madinisa teri mu ki nenge yaka olweso nga nti engineer ayagala bakole emisana nechiro emisana nechiro newebuza kati abo bayise mu makubo ki era surveyor ki yajja okukalina nakkiriza amasanyalaze gabeerewo nga ennyumba tenaba kugwa obanga efaananika kubwetu nga kikyali kifulukwa wattu wano mu Uganda ebintu bingi nnyo bibeerawo kati kansala amanyikiddwa nga Chief Mbowa ono naye ayagezezaako okubaako byannyonnyola n'alaga nti nno poliisi okuva Cold Kampala yagenze maaso n'okubanga ejja okuggyawo omulambo ate oluvannyuma ne gutwalibwa awo mu mochale y'eddwaliro ekkulu e Mulago basobole okubanga bekebejja bagende maaso n'okubanga bekebejja omugenzi ddaladala kituufu ki ekyamugye mu bulamu bw'ensi naye nga nze nkugambye masannyalaze nene bali balina okugenda maaso n'okubanga bakola postmortem banoonyereze ebisinga offe bye tutamanyi kitegeera bulungi kale nze Sega wa Murshid mwebale kugoberera.